agala nnyo yonna gye musinziira okubeera nga mugoberera. Kati kaakati waliwo ambyulensi eyagenze maaso n'okubeera nga ekola akabenje mu bitundu by'eyo e Mukono. Yita ku 0 7 9 6 8 5 2. Ojja kubeera ng'ojjanjaba obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, amannyo agaalwala, kusenamu abasajja akusaidia ekisenge ate bitambula bulungi. Kati okulirana amafuta aga Shell ku luguudo oluva e Kampala okudde Jinja mu bitundu by'eyo e Mukono. Ambyulensi ng'ennamba UBB 7 64 B enonno yali yaweebwayo omubaka Robert Ndugwa Migadde, onono nga ye mubaka owasaidize eyo Buvuma. Kati dereva abadde agivuga ye Charles Mugalu, era ono afunye ebisago ku magulu kubanga accident eno weebeereddewo asobodde okubeera nga addusibwa mu ddwaliro era Church of Uganda okusobola okulaba ng'afuna obujjanjabi. Ambyulensi eno ebadde egenda eyo Ntebe oba mu ddwaliro ly'Entebe grade B ng'erina omulwadde gwegenda okujjayo ate mutwale mu ddwaliro ekkulu e Mulago. Ebyembi omulwadde afudde olw'ensonga nti ambyulensi nayo efunye akabenje netasobola kubeera nga etuuka mu budde. Ambyulensi eno okufuna akisidenti kiddiridde okuba nti nno waliwo kirukululana ekigibadde mu maaso ekisibye amangu ddala ate n'emabega oba sayidi endala nga waliyo lukululana endala egeze maaso n'okubeera nga emunyiga. Kati agenza okujjukira okusiba yeekanze nga agitomedde oba nga agiguddemu. Kale kibadde kibi nnyo kibi ddala.